Muwala. Manje maama. Omanyi ekindeese? Ah, ah, ate kiki leero? Saagala obeere nga bano baganda babasirusiru. Era leero ozzeemu ebintu ebyo. Abafumbirwa abasajja abatalina wadde ekikumi besiina nake nsobola kufunako. Hmm? Kati bw'obeera mwezi embeera kitegeeza nze oba onfiiriza. Naye maama ate mbadde manyi bakyala. Kaakati njagala kumanya bbaawo alina kasente. Maama tojja kwezimba mpola mpola tuki. Saagala kuŋŋamba bintu bya kisiru ng'ebyo. Bbaawo alina ku ssente. Maama twezimba tulina kye tupulaninga twalimye emmwanyi twalimye toli mu kulima. Naye lwaki osiruwala okutuuka ku ekyo? N'ofumbirwa abasajja abeezimba obwezimbi batukole twezimbe. Kati nze muntu ndi muntu wa kwagala sente njagala bintu kati abo batukole twezimbe ngenda kufunayo ki? Naye maama by'olina at least bikumala tebikumala. Bye nnina bimmala olaba neeno gye nva eh? Nva ku lutalo lwennyini lwennyini eh? Naye maama bajja kukuba bajja nakusibira bwere nze oyagala ondekerani nze gwe wazaala obw'omweri. Nkugambye nva ku lutalo lwa kusalamu ttaka eri ewa bba wange eyafa. Kati gwe bw'oba onnyumiza ebyo mbu bbaawo omunaku talina ssente nze sirina gye wenfunira. Naye maama tojja kwezimba. Nedda nsobola okufunira omusajja omulala alina ssente kubanga nze njagala bintu. Kate mama olubuto nozaala namuzaalidde n'omwana nakazaala wano gy'oli abalamu ate nzeeyo. Ah, ffe waffe tetuzaala. Eh? Ffe waffe tetuzaala tetubulira ebyo by'abaana. Maama kakkana wandikakkanye bukakkanye ne tetufundikira. Nze nno kankubuulire kati ndikuwoninga ate bye nkugamba njagala obikkirize. Njagala ekintu eki obeere ng'okimanyi nti eyo gy'ofumbiddwa nina okuba nga nina kyenfunayo. Bwe mba sikirina nga tekiriiyo ŋŋenda kukufunira musajja mugagga gye naasobola okufuna ebintu bye njagala. Naye maama omwami nga mbadde mmwagala. Sagala kugamba ng'onziramu. Nsaba kunsonyiwa. Obadde omwagala. Nsaba kunsonyiwa. Kati kankubuuze omwagala oyagala nze nviiremu awo? Nedda. Omanye mbonaabona gye nabonaabonamu okukuza? Bansonyiwe. Kati ombuulire eyo embwa etalina wadde ekikumi mbu kubanga tubadde twagalana. Obadde osudde n'okunsuula. Kangende naye bwe nkomawo ojja kundaba. Naye naye maama maama. Nkugambye ekintu eki kimu genda oyogere ne bbaawo omugambe nti maama Ndowooza ommanyi. Iye maama. Saagala nakuddamu kubyogera obitegedde. Iye maama. Njagala mbeko kyenfunako ewa bbaawo bwe kiba tekiriiyo ŋŋenda kufunira omusajja agenda okukuwasa alina ebintu nze nsobole okuba nga nina kyenfunayo. Kale ate sijja tunda emmwanyi tukuwe ssente oba z'oyagala. Saagala wulira bw'azungira ne mwanzi nze ogenda nga nzunga mbu ate ntunda bumwanyi. Njagala bya bugagga ebyawaka. Naye Mukama Katonda. Onkolimira. Nedda maama. Onkolimira. Nedda maama. Sina ah wallahi bitallahi sina kikolako. Ah. Onkolimira. Sina kikolako. Sinaba nga nkonyiza ntya maama wange. Byekugambye obitegedde. Iye maama. Njagala ombulire ebigambo ebyo bibiri. Bwe nzija nga sina kye ngenda kufuna eyo. Olirwadde nkufunira omusajja omugagga gye naabaako kye nfuna. Naye maama. Ah, Iye maama iye iye. Okkiriza? Iye maama iye. Kati olunaku lwe nakomawo ne nsanga ng'ate onvevenga ojja kungwako. Naye Mukama Katonda ensi eno yadda ku ki Mukama?